Gambi twali tukuluma muzika. So biri sibimanyi oba nabo baali baakula. Wallahi nali sikimanyi. Ababaza sibimanyi. Gambi mukama wange Jeff amanyi nnyo okusinga. Tebadanze nayimba buyimba. Tukitwale ndi kati sawa zino Jeff akozesa gwe okulwa na Sheebah. Sina bwe nwanisa kubanga nze just ndi muyimbi twasazeewo tupartnaringe ijero jana Jeff. Kinawe tonze jamba jambula ababaana bajja kunsikambula. So konfirma kapela ko oluyimba Collabo gye wakoze ne Chameleon. Akamiri nawe kono sikusaga nawe yamba buyambi nawe hey nze Jowy nawe akakawowo komanyi no kalota mbiloto naye chompi sotyo ze wane kamuloko. Yimba mu party ya Chameleon yao. Akawowoko baby akawowoko nice. Nekata oluyimba tuluwulira waliwo yatadde teaser Sheebah yatadde waliwo abatadde teaser ngeraga ate oluyimba lwerimu Sheebah yali alukoze ne Chameleon. Abula nange sibimanyi nabirabye but I didn't know about it. Oluyimba wate tulumanyi Jowy Landa olwa Sheebah ne Chameleon. Bakama bange basinga omanyi ebikubanze bangamba kugambikira mu studio voice oluyimba. So I think Jeff and DJ Gwe Chameleon mwasisinkana oba wasanga maloboozi ga Chameleon gwe noteekamu? Twagendeyo mu studio fenna tukola oluyimba. Gwe nanda? Najiwa Chameleon. Bwe walabye oluyimba teaser erimu Sheebah wawulidde oti oba tekyakukanze? Nange nasose neewunya nesooka nekubirako bagamba oluyimba ne bangamba omulimu gugwaki gwa kuyimba so sirina nnyo kyabyogerako kubanga ate ffe twasoose oteeka oluyimba. Mwageza okulaba? Nzolaba ate waliyo n'abalutadde. Olwo temutandise ku bbanga lyoli mu industry okubifinga ne Sheebah wakati Sheebah agenda kulaba nti gwolinga atandise okwagala omulinnyirira? By the Sheebah mwagala nesobola tekyakoseewo naye nange sikimanyiko nnyo because oluyimba nalukola ne Jowy. So ate ebyo nalabye nange sibimanyi naye oba oyagala omumanya ebisinga osobola okujja. Nabaddeko nina abantu binadde njogera nabo ne baŋŋamba nti oluyimba lwa Sheebah lwe yakola ne Chameleon gwe kennyini baalukuwa osooka oluwulirize. Nze gambi twali tukuluma muzika. So biri sibimanyi oba nabo baali baakula. Wallahi nali sikimanyi. Era mu kwogera ng'oli ne Chameleon n'akugamba siina gakola na muyimbi yagudde kati n'ajjamu amaloboozi ga Sheebah n'abateekamu agago. Mbu Sheebah yagudde nekiti oluyimba yalumujeeko n'aluwa ggwe. Ababaza sibimanyi. Gambi mukama wange Jeff amanyi nnyo okusinga. Tebadanze nayimba buyimba. Tukitwale ndi kati sawa zino Jeff akozesa gwe okulwa na Sheebah. Sina bwe nwanisa kubanga nze just ndi muyimbi twasazeewo tupartnaringe ijero jana Jeff Kiwa. So ebyo byokulwanisa omuyimbi yenna sibimanyi. I'm just me. Odi omwagikolera? Digiba. Eya Sheebah nayo tujulia mu Digiba. Ati then yoso okubirako bale ne Digiba kyekiri. Kuba nange I'm confused as you are. Waze oluyimba manyi wange. Oyingidde entalo Jowy Landa? Sina ntalo ze just ndi muyimbi nayimba buyimbi luyimba bakama bange kino kikuteekawa mu maaso ga Sheebah? Simanyi kubanga simanyi ekyalo. Kyekituufu. Naye ng'ate mwagala ngezisinaakuza. Gwe ne Sheebah mwogera? Tetwogera nali mulabyeko omulundi kumubaire. Namusingako omulundi netwebongako. Tetwogera such. Omulundi ogumu gwe wamusanga gwolooza ku kino kye mwakoze onoddamu omusisinkana? Tuli bayimbi tusobola okwesinkana backstage. Nemutateekawo mbeera? Nze bannaye wali ndabeko omuntu nga mukwano. Olwoziyingidde ku kino ky'okoze. Kugambye sibimanyi nnyo but you can ask Jeff Kiwa or DJ Roger basinga omanya ku bintu byabo n'oluyimba. Naye nze sina ntalo na buti yonna. Luno oluyimba walukola ddi? Nalukola last week.
speed yabadde y'amaanyi. Yeah, just we are trying to do more music. Wango olaba era battle z'abayimbi zibeerawo. Tulina obba n'ennyimba. Bayinza okumpayo omuyimbi awo naye ennyimba nina 2. Kogo. Kati nina obba n'ennyimba nga ziwera. Bampeera omuntu nga nange musobola. Singa ogera kuba kine bakuwa Sheebah. Battle. Yo. Nogera ku makine bagamba nti battle tukuwadde Sheebah. Sheebah mukazi wa kalimu amulaba kye yakola ku stage. Ye yawangula. Nikasooka empeze ku nnyimba. Omukwatemu. Sibina. Naye wabula handika. Kozi wezo akuwulire. No, I'm still a young artist who's trying to elevate and to make music and find a place for myself in the music industry. Right now, bachanzalawa abamuvuma, but it is okay. End up bowing yakala. Nage muntu okulabanga nage mumpa respect. But I cannot say I can battle Sheebah right now. Nimbi wa amani, atai nyendo. But at a later stage, weze? At a later stage, I can battle anyone. You're demanding for respect. Ogamba bakuzalawa bakuvuma. So you're earning respect in form of okugenda noyingirira omuntu olimba abadde agenda okukola gwe n'olutekamu amaloboozi go, and you think you can go away with it. Yes, nagambye oluyimba bakama bange balumpa twagenda mu studio tulukola njuze Chameleon. I did not know nti waliwo omuyimbi omulala yalukoze. Kitegeera twamaze taluyimba, and then we see a clip of another song. Nange ng'omuyimbi nabadde sikimanyi era neebuuza nga twasagala ntalo. How do you feel entering a competition with Sheebah? I'm not competing with Sheebah. No, doing the same song ne Sheebah, that's a direct competition gy'oba oyingidde. Omulaga bye yayimbye osobola obbiyimba. Omuyimbi gwe yayimbye naye osobola okuluyimba. Flow yeemu. I don't know how I feel. I kind of feel kati kyampisizamu bulungi tininga bagamba mbu nabbi oluyimba lwa Sheebah, because I see comments of people basabula bali eyo babeera babadde batandise okusabula. Nenze ng'omuyimbi sirina buzibu, bampadde oluyimba naye nali simanyi nti it was someone's song. Sibimanyi because nange nalibula bikili sina wuya luyimba lulamba. Owulidde teaser. Ennaku zino oteera ennyimba kumukumu, kitegeeza nnyimba z'olina mu stock nnyingi. Tulina endongo nnyingi ne club ez'amaanyi. Nakulabe ne luno olwagundi, you know, Mlava. Mwana wamuyita JPC. Wayimbye ote? Oluyimba bagamba twagala aba sugar dada. Njagala sugar dada, eno masasatu ya sugar dada. Manya bale batena kuzima bagala ni sugar dada. Olaba Bruno ke ba sugar mama. Kyekimu. Okay. Oyina kompare ko wayimbye, you know you were what? Lover. What do you get being back stage? Okay. Akayimba kali a bit kali ka bakulu. Nenga tugenda ba clean version ya. Nzenaga mani mbele ya dance. Miro nje mataji. Atengo mulimbo ogamba you were big love. Nayimidaba wagize. So omugundi eno kubanga oyina ennyimba nnyingi, oyina collabos, oyina buli kimu. Why would you go on a straight beef with Sheebah? Ate nga Sheebah yava wa Jeff. Gyetuba tugamba gye bava. Jeff akozesa kulwana Sheebah. Nagambye mukwano, I'm working with Jeff Kiwa and Jowy, but I don't know what they talked. Naye tuli just call a music for Jowy Landa, making a Jowy Landa big brand. Tetulina bwe tubifi. Wano tulabanga Jeff akozesa gwe mu kuba Sheebah ekigwo. Ate nga abitandise oluyimba konvisinze Chameleon balukuwe. Manyi kyoba okola kubeerako ku Jeff omubuuza ebintu yabimanyi nnyo nze sijja byogerako. Agolowooza yes, Jeff amakinze Sheebah okubeera big. Yes, twalaba yes wa joininga Jeff ye ng'omuntu nga manager. Because tukimanyi mu industry Jeff is a big person. Tusuubire nti agenda kumakinga big nga bw'ogambye nti gwe mune abantu abamu basinga bakuzalawa. Gwe ng'omuntu agenda kumakinga ekyo ky'oli like oyinayo essuubi nti agenda okufuula ezalawo liveewo.
already endongo gye tulina yeyogerera abajambula vidiyo efulumi era muginoonyako tulina Collabo ya Chameleon kino olima baluyita feeling kuwulira ebbaala onkubisaamu bbaala nze buli style naye ng'osobola live band bampeemu olabe tomanyi bashiba wakina wetonze jambula abaana bajjako nga jambula kugamba oli wano buli kimu weetegekera bato ya Sheebah. Jowy ekyokubeera nga yesu tukimanyi saa zino oli wa Jeff naye abayimbi ababadde bazza bavaayo bwe batyo totidde kugamba nti munnayo naawe oyinza okutuuka ekiseera n'oyitaawo Pinky twamulaba Brunedi abayimbi abalala sibimanyi bayinza oba contract zaabwe zaali ziweddeko but this is nze simanyi boss wange DJ Tesa lako tomanyi nizo banga linalonga contract. Yeah, so sometimes tumanya bibaddewo but people just judge. Go mwesize kyenkana ki? Ayo musajja wa kabina yawe. Don Jazzy wa fere. Jeff mama wa Don Jazzy Uganda. Yeah, you Don Jazzy wa Uganda. Kana. Ote tochimanyi. Ndikana ndikuna kula bakomo zi state single wetala. Wa kabina uchimanyi. Nego you are the direct replacement of Sheebah mu TNS. I'm not a replacement of anyone. I'm just Jowy Landa. Kulaba. Kwa tutunula ebintu bye galubindi zoyamba lutambala bosi babuno Sheebah yabikola nganga ali mu TNS. Sofa bukyango joining at TNS. Omukulu ya ayina kiyakugaseko kulaga nti kinene music yegagwe nakakola mu wiki 2 ina enyimba nga 15 mu wiki 2 wekana kutuli mu studio tu. Yeah. Mega timpulira ntakali okawulira. Mwakalirako mwagambidde kakalete mukawulire. Wama kwe kuba oluyimba wulire ebbaala. Tulina wulire ebbaala, tulina baby love ye woma. Epomera nga kutunda, olire nkola banze ngonda. Baga mina kuza kufunene ku basajja. Basajja mwana mutoba. Bya basajja sibiriko. Mwana omutasula n'abasajja. Sisulanga ko na musajja mukwana. Kale we bakako na musajja. Seba kampozi ababa bachali bange nga tuva ku show sometimes to wallet. Ne basula ke wange. Mubuliro. Sema mubuliro. Have 2 bedrooms. Basule babasajja bengamba. Checha gobya Nando Love ne gwale obera nyo ne Nando Love ne Pinky. Sibagobanga. Awa beyawula kuto kyababeera na. Kasera mbera mu studio interview. Sagala namenya abantu babandi nti. Kubanga tuba mu relationships igenda beera every time. Muyimbe kigo uli anti no engeri sawa zino zokolamu ogenda kutuuka oba ku level ye oba muyise n'omuyisa. Ngenda beera ko Uganda's best female artist. Very because I'm working so hard and I believe I can do it. Yeah. Because right now bantu gwade babalanga Uganda's best female artist abadde Sheebah. Yeah, waka. Kati gwagala omenya. Sina bwenjagala menya buli muyimbi ashining star nyingi no sinene buli osobola shining in anyway. Yeah. Ngatumaliriza. If Sheebah comes out n'atandika claiming oluyimba lwe. Anti simanyi oluyimba lwange. Bibuze Jeff Kiwa kuba yabimanyi. Because we don't know the owner is Obara Jose Kameleon. So if it happens, we shall see how to go. Yes. Tell me not to go very if you sing a civil money, but you can ask my bosses. The singer was singing to by them. I'm a good soul. I want to have money. Any word for her or any apology for her if you kubanga ma olingari ma bana ibintu bisimanyi bino like wawulidde kutiiza ye then namba mwakoze oluyito. I don't have any problem with her and I love her. Love ng'otwala ebintu byamu neba love sinabadde bana bisimanyi naye owulira muli ogamba gwe ojanga otijjuka ojja kutegeera Jowy Landa yaani. But I love Sheebah Karungi. Naba tuli awo nga bakwadde n'obwa vice ku gundi ku federation. Abula Brad ogezaako okunzijamu ebintu oyagala kunjokyesa.